munange n'ababandi b'ekyanze ne bava ku stage naye tukikubirewo tubakolera eki kasitama we muli abagamba tukikubirewo kana b'omukola mubala abagamba tukikubirewo omukola mubala ikyakuba Alright, yes. Oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kasubire oli bulungi. Nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansaawo o subscribinge o likinge ateera o sharinge still osobola okomentinga okusinzira ku video eno nga obakoze ki nga woba ojabe. Nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaze okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750312083 oba 0750312083 ojja kubanga osobola okubanga otufuna tujja kubanga tukulangira bizinesi yo osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso. munange n'ababandi b'ekyanze ne bava ku stage naye tukikubirewo tubakolera eki kasitama we muli abagamba tukikubirewo kana b'omukola mubala abagamba tukikubirewo omukola mubala ikyakuba Fameica, dá uma mensagem será se não é okula bekolefa mulira bweyagala kuzikulise nyenyesamuna mwana omatise atuzina teyagala teziwanga teyagala tunaina and I ain't no money. I like it when you shake your body. No time to relax.
Nayimba mufanya Lugogo. Thank you so much. Thank you for coming through for Big Fameica. I love you so much. Warrior.
Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo nateera njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe gwa YouTube nti wasiibye otya ogamba otya kasubire oli bulungi. Nateera nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansaawo o subscribinge o likinge ateera o sharinge still osobola okomentinga okusinzira ku video eno nga obakoze ki nga woba ojabe. Nateera nyongera okubanga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okubanga olanga naffe aba Glosh TV osobola okubanga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750 312083 oba 0750 312083 ojja kubanga osobola okubanga otufuna tujja kubanga tukulangira bizinesi yo osobola okubanga naawe ogikuba abantu mu maaso.